bujamanyi kalenda efulumanga ya mwaka. Eno egenda kufuluma ku lulwo ng'eraga mbagayo nti yakulwa 6. Omanyi gwe nakuzuula mu maka muno oli mbega buli ekibaamu bwe kiti ng'odduka ogeno bigamba ssenga. Kati obuzibu ne bubaludda waawo. Obuzibu bwe bujjira mmwe kulemesa endagaano ya taata teekebwa mu nkola. Naye kino kikugamba gw'omukolo gugenda beerawo. Naye gwaba abalondemu abakkiriziganya n'endagaano y'omugenzi taata. Abatono ddala. Abo bokka abakkiriza endagaano y'omugenzi taata oteekebwa mu nkola. Ebintu bisobedde. Wano siraba muntu n'omu aliwo omukolo bya Katonda yagutaddewa. Tewali kabonero konna kalaga nti n'omukolo gugenda kubeera wano eno. Bannange omukolo bya Katonda yagutaddewa. N'omanyi omukolo tugunoonye. Bwe wali ojja wano wajja nakati. Bwe nali nkuleeta kiki kye wajja nakyo? Ebintu byonna by'ofunudde mu maka gano oyina birekamu byange. Gende wame nga bwe wajja. Tambula ogende. Kati burasi yange ogitwala wa? Burasi yange ogitwala wa? Gende eri. Komawo. Komawo. Kateni zange ziriwa? Kateni ziriwa bweru nazozezza. Kazi chibbi kino. Gende eri. Gende n'otwalira obubbi bwo. Kikazi nikyagala n'okubba brush kigikukulire mu bigoye kigende nayo. Brush. Kati gende wamwe ndete kirabo ajja kuweerera abaana bange abafunire ekyokulya. Nveera genda. Mama, kansoke netonde. Nsaba onsonyi okuba nti nkwetayirirako buli kadde. Naye sikikola lwakuba nti njagala nkikola lwa abantu bano batatwagaliza. Abaagala okutulemesa okuteeka endagaano y'omugenzi mu nkola. Ndowooza ekyo si kibi, tukigumire. Kakati neyanza we bali kuntegeera. Kakati kyembuuza maama, omukolo esaidi eno ewuwo oludda luno gutambula gutya? Kubanga nze wange buli kimu kiri bulungi, kiri mu giya ya waggulu nnyo ddala. Tewali buzibu buliwo olw'ensonga nti abantu nabategeeza beetegeka, kati balinda ffeffekka, balinda lunaku lwokka, linda mukolo kubanga gutuuka lunaku lwokka lwerulindiddwa. Kakati obuzibu buliwo mu bantu abo bennyini buwategeza ku mukolo. Kakati ate mumuli abantu abatulwanyisa okulemesa enteekateeka y'omugenzi okuteekebwa mu nkola. Abantu
kusazizza katugenda kukola tutya ekyokukola kakati ogenda bagamba oba kubakubira masimu oba kubasisinkana obagamba omukolo twagusazizaamu twagongeddeyo kakati tukole ki fe ate tugukole nga gwe abantu batonotono nga suka abantu banna ofuneyo abantu nga babiri ewuwo newange nga babiri kale titusuka batano kale tukole omukolo gwaffe baligenda okimanya nga omukolo ffe twagumaze kale ngenda kikolako ngenda bategeeza n'emikolo gisobole okugenda mu maaso era nange sirabawo buzibu kubanga kyetwagala kuteekandaganya mugenzi mu nkola so si bungi bw'abantu kirimu obuzibu ekyo okay kale maama neyanza nnyo webale okubanga ontegeera mangu kakati nsaba onzikirize ngende kubanga emikolo gimpuuba sikyebaka maama nze kulaba sikyebaka ndoza n'amaaso ogalaba gonna ganyuse lwa mukolo gumpuuba okukamala kakati naye nga tulina kwekwasa katonda kuba yakola ffe tiwaliasobola tulemesa kubanga ekyalo kino kijonjo ffe tusinga okutegeera ffe tusinga okutegeera pakale waliwo abantu abagamba kale rabaabo tebaliko byabuwangu omukwatula atya nemuki nenazaala ne batuula mu ddiro limu kati nze nimanya nti bano ate bo basiru tebayina magezi wadde n'akatono tebategeerera naye era siba nekyalo kijonjo abantu abali bategeera tuli abantu abo basatu fekka lwakuba nti ate mwami makasi ye naafa kati nitusigala kwaba babiri nze naawe babiri bokka abategeera kakati ffe byetukola bibalema okutegeera kati tebalowooza bw ate ffe basiru be basiru namba emu bawumba tuutu bali abasembayo kale maama kangenda tekati emikolo gitubuubamu ewalisikyebaka yempuuba katusabe gijja kuggwa n'amasati kati ondabye gabyuse gonna lwamukolo mwana wange kirabo byakatonda ava wano nga ze tutegeeza nti ewuwe ebintu by'omukolo byo byateredde dda ng'era ze tugamba nti kalenda egenda ofuluma omwezi guno olunaku olw'omukaaga lube nga lwamyusiddwa maama ujja manyi kalenda efuluma nga ya mwaka eno egenda kufuluma ku lulwo ng'eraga mbagayo nti yakulwa mukaaga bannange kaakati kyenjagala okukugamba ekirala saagala oddemu otambule odde wano odde wali ate firimu ogende ozirabire mu bibanda nedda mwana wange eno wiiki yonna nkwagala mu kisenge nkufumbirire kacyayi omwo okunaaba omwo akamere omwo omukolo gugenda okutuuka ng'olunaku lwo lutuuse nga wenna kakola bwe kati kweganga otuukagana n'omukolo ne kati maama twogera ku lunaku li ku by'emikolo naye ani agenda okubeera metroni wange nga sinnamulonda metroni lwaki mwana wange abantu bonna simanyi abandibadde simanyi metroni simanyi mperekeze simanyi baani abo tebagenda kubeerako abo bonna balabe baffe tebatwagaliza maama bw'oyogera bw'otyo nkitegeera nkiraba era kubanga olaba ssenga wange yayagala okwesimba mu mukolo gwange kati olwo banaab'ebbali kati olwab'ebbali bo bakola bati abo balabe naye bandekere ngenda obbaswaza onange kyovola nga nkwagala nnyo bya katonda agenda kumpasa ngenda mufumbirwa kibalume kwanza maye kibaluma balina bawala baabwe badibidde ku mpya kati kyekibaluma naye ngenda baswaza n'abawala abadibira ku mpya maye kigenda baluma bagenda kuddaawo nga bwawulya kibatuddemu naye bandekere bannange onange kyovola nga nkwagala nnyo kati ate nekitaawo naye naalaba nga gw'oyina amagezi mu baana be nalondayo kwe kulonda gwe mwana wange njagala tubaswaze ofulume nga wenna odaalimba bwoti
tamanyi mwala amakazi. Mwana wange nkwagala lwekyo otegeera. Mukama Katonda yakumpanga kino. Oba okirabye? Ate gw'ovaawo. Mbadde nina gyenva. Simanyi obadde oli awo otulumika. Ngamba lumika. Ngambaaga ki? Omanyi gwe nakuzuula mu maka muno oli mbega. Buli ekibaamu bwe kiti ng'odduka ogenda obigamba ssenga. Kati obuzibu ne buba ludda waawo. Obuzibu bwe bujjira mmwe kulemesa endagaano ya taata teekebwa mu nkola. Naye kino nkikugamba gw'omukolo ogugenda beerawo. Naye gwaba abalondemu abakkiriziganya n'endagaano y'omugenzi taata. Abatono ddala. Abo bokka abakkiriza endagaano y'omugenzi taata oteekebwa mu nkola. Kati gw'ogwawa olemesa obukkiriza. Mbadde mwagamba siri mwana wa wano. Kati ate emikolo gyammwe ginkwatirako. Okyalina omukisa okulaga maama nti otuwagira obeera ku mukolo. Bwe kikulema ogenda gubeerako. Kati nze sirina kyenjagaza mukolo gwammwe naaki n'ekimu yadde akatono n'ebintu byammwe saagala kumanya. Kati okulaga nti sirina kyenneetaaza bintu byammwe kagibe emikolo gyammwe kakibe ki? Kanzirayo ne gyenva. Kyova olaba ogenda ddibira nnyo ku lujja kuno. Nange mutoowo ngenda kusooka ovaako lwa busiru bwo. Nze ndifumbirwa nga neeyagalidde. Ani atayagala? Musa lwaki dali ntomuwa sente ze? Adija, kimanyi nti olina manja sente ze. Ne sente nange simanyi gizaalaga. Simanyi sente gizaalaga nezinoonya nje zimutwalira. Yangamba we nkusangirawo nankwambula ezo engato zo. Tekitaagisa. Ekyokutwala engato zange kyetaagisa ekyo. Kuba sente zo nzinoonya. Wenzifunira nja zimuwa. Nze nno nkulabuddeko nga mukwano gwo kuba agenda okukola ekintu ky'otasuubira ky'otalabanga nako. Gwe mutegeeze, gwe mugambe mbu sente zinoonya. Kusaa zonna nzifuna nzireeteyo wamu. Gwe mutegeeze. Sente nja zigiira. Shami, mbadde nsaba nkoleeko ku sente. Sente mmeka? Kakaaga. Kakaaga pasita Bugembe ke yayimbako oba ak'essente? Akakaaga ak'essente. Gwe wenna ayambadde empale empanvu n'engatto enjeru oyimirire ku nzo nsaba akakaaga. Mbadde manyi nti nze alina okujja gy'oli ne gwe agundi mpaayo akakaaga. Shami, ate ekyokujja ne nkubula kakaaga tekitegeeza kunvuma na kunnangira. Ngamba oba olina oba tolina. Kale sirina. Okitegedde? Kakati senga ekiriwo okimanyi emikolo gya kirabo gyengedde. Emikolo? Emikolo gy'embaga gyengedde era mbu gyabalondemu abo bokka abakkiriziganya n'endagaano y'omugenzi. Kyogamba mulamu asazeewo agende mu maaso n'okufumbiza omwana. Emikolo gigenda mu maaso era anzikatiriza naŋŋamba nga nze wesigenda gubaako. Kale baleke bagende mu maaso n'enteekateeka zaabwe. Senga okkiriza kirabo afumbirwe bakuwangudde muli n'opondooka. Nedda sipondoose naye waliwo engeri nnyingi omuntu z'ayinza okuttamu emmesi. Oyinza okugitega akamasu, omu ayinza okugiwuula omuggo, ate omundi ayinza okugitega obutwa, naye era efundikira efudde. Ate era bagamba obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo. Kakali nno senga nze wootandisa ezo enjogera sirina kyenkwasizaamu n'eki mbuze bubuzi kuba era sibitegedde. Gwe tofaayo kasita nze azikozesezza nzitegeera ate kyemmanyi nti naawe ogenda kuzitegeera. Katulinde. Suubi Wangi mama bane tonnamaliza kwambala okolayo ki? maliriza. Obudde bugenda yitawo wano mangu.
bannange bw'oyambalira mwaka Mama nzize. kakati njagala ogende mu kyalo ogambe jjajjaawo bategeke omukolo gwa kirabo tuguleete eyo. Kakati mbagambe bategeke omukolo gwadde. Omukolo gwankya. Kale ngenda kumugamba. Ngenda gendayo mugamba. Kansubira tu transport omufuta. Mutereke bulungi takugulako. Mama, sikyali myaka gisuula ssente. Kale ngenda kumugamba jjajja. Kale omundabira ye essaawa yonna tujja. Kale mama. Aba ebintu binsobedde wano siraba muntu n'omu aliwo omukolo bya Katonda yagutaddewa tiwali kabonero ku nakalaga nti n'omukolo gugenda kubeera waneeno bannange omukolo bya Katonda yagutaddewa nyomanyi omukolo tugunoonye omukolo tugunoonye nga tugunoonyezaawo kibuzo kyekyo kyombuuza kikyo kyombuuza engamba twandigezeeko ku kyakyo baje basookedde balyoke bamale bajje wano kisoboka kubanga basookedde ku kyaki bamale badde waneeno olw'ensonga nti waneeno wandibaddewo nga waliwo ekidaala ng'abantu bakuŋŋaanye waneeno wonna nga n'emmere bali gifumba wali neri nankebeddeyo tiwali wadde n'akalaga sayini yonna eraga mbu emmere bagifumba wadde ne kawoowo emmere bagifumbiddewo bannange nga sina kyenkulira tiwali wadde kawoowo mmere tebagisiise kiki mwina kimuwulira mwina kawooko nakemuwulira abaana emmere baleka bya Katonda bagifumbidde wala ne bya Katonda asaaga omukolo gwo nina ogunoonya nina okubeerako nina okulya emmere y'omukolo kankutereeze tulabe omukolo bwe gutaagende mu maaso kisanga kyekiganda akala kalinga akatuulamu eggi okannyonnyola birala nako liringa eri katuma nti kati ate gwe kola birala alinganga agamba nti oba endagaano y'omugenzi yagisinga amaanyi ngamba kano kasuube ako naye kati maama ogenda kukola otya suubi obutayona mukolo gwange tonnakimanya ekiro nakasindise dda mukyalo ne kagamba kagende kagambe jjajja waako